Maama wo omwagala, Bayibuli egamba musseemu ekitiibwa kitawo ne nnyoko. Naye ate bw'oba ogenda okukola amaka, bawe ekitiibwa naye tandika agago. N'omukyala kyekimu, va ewammwe. Maama wagamba mbiwulira nnyo wano ewaffe, munnange abasajja bazibu, asobola okukulekawo weekolereyo obuntu bw'ozimbayo obuyimba bwo ng'omukyala. Singa wabaawo obuzibu bwonna olinawo ebibyo. Ago amaka gamenyeka bw'aba maama wo ge yakola, nkyogere ntya, bye yakola mu maka ge tebigenda kukola wuwo. Taata wo bw'aba yamulekawo, ani agambye owuwo agenda kukulekawo? Taata wo si ye balo, banjawulo nnyo. Tumanyi ogamba njagala omwami alinga taata wange, ojja sangamu embala nga waliwo ezifaanagana mu character. Ekyo kijja kibeerawo kuva mu buto nti omwana omuwala omusajja gwasooka ofallinga in love naye aba taata, n'omwana omulenzi nnyina. Olaba ba clingy nnyo, naye ate bw'okula kitaawo oba tokyamutwala, olekerawo okuyitibwa muwala wa Sserunjogi n'otandika oyitibwa mukyala wa Bugingo. Birimu enjawulo. Bw'ofumbirwa osizinga okuba nga bakuyita muwala wa gundi. Bannange, muwala wa gundi talina mpisa. Ekyo kyaggwawo, bagamba mukyala gundi talina mpisa. So omukyala naawe maama wo tayinza kugamba nti tugende tuloge omwami wo nyweze. Wavaayo ewammwe, ne bwe muba temulina kyakulya, abakyala tuba bagezi. Ogenda mu magezi n'ogamba, "Ii mami, ettooke lyammwe lino, ii ttooke lya wano ndimisinga, oba ntwaleko." Si kugenda n'omugamba nti bannange omusajja talina ssente za mmere. Byanjawulo, tuyiiya ng'abakyala. So va ewammwe.